Zewaswa Emmanuel mwasuze mtya mujebaleko je mukwasaganya onaku lwa Sunday bagamba batya abaganda bange je musinzira mwe bali kubelayo mbuza kumusajja Don Anthony Mugabe oliotya we bali je okwasaganya Don Anthony Mugabe okuvaawo ettake omu kubasajja abalina omukono ogwewera we bali nyo je okwasaganya nuzemu kubatonda bavudde ne baba ku Evelyn Lago obuyambi webale nyo mulimo ogu Don Anthony Mugabe katonda okwongera okubeera nti oli musajja wa nnyo njagala tutandikira ku motoka ekedde okukyamula banner struggle emmotoka y'omukulu His Excellency Kyagulanyi Bobi Wine pulezidenti wa NUP ate akulira ekiwayi kino ekya People Power twogera ku musajja afuuse omuzibu ennyo omusajja w'ebyafaayo omusajja atadde olukodi aleso obunkenke mu kitundu kino kya East Africa. Omusajja ono olunaku akera okufuna ebyennola. We twogerera, His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu, emmotoka eyali yagambibwako emabega nti ya bulletproof, emmotoka erabika nti etuuse, emmotoka ekika kya Land Cruiser V8. Bwe njogera ku mmotoka gye bayita V8, mba ntegeeza emmotoka gye bayita mpenkoni. Abanyankole baziyita mpenkoni, ekizisa mpenkoni kubanga ebasinga zivuga ebasinga obungi ezimotoka za mpenkoni anti ebasinga obungi ne mu kintu wano. So buli mukungu buli muki ekigamo mpenkoni kyevaayo mbanyankole ndoze nkoni guba muggo naye bagituma motoka mpenkoni emotoka ezibayita mpenkoni emotoka nga mulaba President 7 gyatambuliramu bagita mpenkoni n'abakungu esigadde zino zibagabira bebekulu n'endala. Soko leke ya bebe kuru jibamu yobu kadebi satu. Leke ya kata ni kusasira kubali. Uvene kuya Kenzo. Ni ya Dr. Jizo Kamilioni. Ourile motoka. Jiba wade Bobi Wine. Jiba mtumiriza. Biata ni kange mboze yokusaga. Ndiyo mkuru nwagena muweleze motoka. Eye chikacha bulletproof. Ejude bi okweli nda. Olenso ngati obla mbwe. Buba denga butambulila matiga. Biebili wa. Emotoka eno tujja kigenda mpola tujiwuliziganyeko mutegere emotoka ki Bobi Wine gy'alimu gy'agenda okuba ng'atambuliramu abadde ng'avuga V8 Land Cruiser zino emotoka enkadde kadde emotoka gye bamuwadde oba mwawulirako King Michael ng'atunyonnyola obulungi bwa Benz Formatic 35 ML gye bamuwa yannyonnyola Benz ne mpulira nga njagala nfuniyo omuzira kisananga jingabire Nemu muna pa katinti ni kakande kande. Na ye, katine vya King Michael biteke kubali. Eno wajita one of its kind. Jemula wake yenziru gavu. Modo kenu, bajita Land Cruiser, bulletproof, modo biliena. Chikumi, level BR36. Modo ka ejudebi okweri nda. Ebimu ku nsonga ekigirimu ze zino wammanga motoka kika kya V8 motoka V8 emotoka ezina okuba y'amaanyi mu motoka entono ze muyita private car zetutambulira muba ze muyita maika motoka eno enywa mafuta ga kika kya diesel emotoka Bobi Wine gye bamuletedde ya manual kitegeeza ya muyini kulaaki muyini kyusaamu nyabula ndabirawo nga maaka agituddemu olaba maaka abadde awolobola eri kati maaka singa akwata kwene ebyembi maaka taliwo ali mukomera naye nkuba akafana ni maka nga yavuge ni motoka omwana maka yavuga Bobi Wine bisera bya campaign banake la haula maka yavuga omulenzi ne kakasati maka amanye motoka nsinga nokunsinga twogera ku motoka ehika echa V8 Land Cruiser Bobi Wine jage nokwanga jatambulira iye bamuweleza nga yabya kwelinda tetumanyi motoka yavudde wani wabale motoka ni atumizi bwa bisera bya campaign nge ino okuja neera sobola kutuka emotoka eno ekolewa Japan era kampani ya Toyota yegikola emotoka eno ya black nakibagambira era mugirabako ya manual gears nga mukaaga ze zigirimu emotoka ebampa enyusi teba yakusaaga okusinziira ku byajogerako erina B35 diguli bulletproof level BR6 protection ekitegeeza nti emotoka esobola okukuuma Bobi Wine natatusibwako bulabe ku mundu ezebika bino wammanga emundu nga M16 emundu wa America mpya
emundu nga AK-47 emundu yaba Russia mujimanyi emundu nga M14 ammunition emotoka eno amanyi gerina ne bulletproof ejiliko emundu nga M16 mujimanyi emundu M16 ndozo bayadirira M4 zazine emundu abasajja abagunze batera okukwata bana bambala bulaka eba nyimpi mpibweti ngemuruje bakoze emundu ya egambi okubanga yakozesebwa mukutta mugenzi kaweza eba nyimpi bweti M4 eya mundu nzibu nnyo simanya wikirifa asoji no nyachifa enaji batera yoko emundu ekikacha M16 yefananyiza anyway wikirifa kwa M16 ojirabe eya mundu zezimu ku mundu aba make aba America zibakozesa mu field nga balwana emundu ya M16 ne oboji irange wanda gazeti ya masasi tesobola kuwa mutoka mbwe enaji samu chituli tuogera ku motoka tasola kuita mu AK-47 AK-47 ya mundu esingo kumanyika mu nzi yonna e bajita gun of all seasons e mundu yakula mukumu enda na musanvu abarasha bajikula ye mundu jola wako mchaka mchaka ba police bano jeba kuata tesobola kuisa sasi mu motoka ya Bobi Wine e mundu M14 tesobola kuwa mutoka Bobi Wine sasi katola bezo tesola jikuba chitegeza uzi gani semi automatic SMG tesobola kuwa kochi jikola ye moto kachagula njage ndo kubanga atambulira ya muwerezedwa emoto keno eina chabaita bomb blast flow and sailing protection tosobola kujiteka kaguru ned wansi buno busokero wako ne kajabya tosobola kitegeze kuwa ziti bomb zidogogoma zi C4 nendala ola zineza fe sokero wako zi grenade zemuka scope kasi teinza kujiba lula niwe bange jiseko ereji kuba emoto kanesigala ngetambula yemuru kachagula njage otambuliramu eno bajita complete armored cabin up to third row okuva ku line yesoka ewatula driver genda ku yomakati paka kumite gisemba yo konnate wali wenza kuba sasi neliitamu yemuru kachagula nye Bobi Wine center jatambuliramu eina che bayita run flat rim guards ntine waji kubia masasi kumepira nejiabika ene moto kachagula njage otambula V8 esobola okusigala ngetambula ngedduka ena protection ne machines ezikuma rimu zayo muchimanyi ku moto kasingo ya bya tube katinga fetu nje je tutambulira mwao no noji kubaguni toso ajivuga yende afa kilomita ngeri ku rimu ogano jitu sangana rimu esanyeo wabule moto keno baji koze ngane waji kubyo mpya ne flatinga esobola okusigala ngedduka ngeri ku mpanka zayo atengo lupanka terufu de ye moto ko mukuru jagenda okutambulira mweyo emoto keno certified and tested ballistic components emoto kabaji gezesa ne bajikakasa ndi ebibaluka baluka tebisobola kujabya mbategeze ebisokero ako sitegeze ebisemba yo emoto keno eina armored fuel tank eba tanka eya mafuta nenga tejja muliro atenga te kuwa kyasi chitegeza kwa hiyo ekisinga okujisa emoto kanga zigudde ku bigo. 1 tanka kuwabika neri kinga. 2 kukuba tanka obayagala kuba mulokaya mu gisesebula kuba kubi mu tanka ebisigadde obo bimaze ne wota zako ne wota muza ko mukono. Tasola kutuka jalaga ebege na kwatira wakalilo. Ene motoka tanka yayo eri amand. Te kuba kiasi te ita muliro. Nasemba okulaba tanka zita ita muliro. Maze ni mwagizo mulokaza zampaka. Bajita FIA kitongo kitola mitoka zimpaka muziona chaga mabazivuga bafuni tanka za C12 tanka ezonga mitoka ne webe gudde teja kubanga ozo mitoka zimpaka zigwa nnyo bwe zigwa ne zijjo omuliro twase mitoka yasemba yo kujja mitoka yono musajja afi Yusufu Bukenya